aliwa bebi wangu. Bebi! No, but, hey! Happy birthday to me! Happy birthday, dear Ichuri! Happy birthday to me! Never nag again, they see me, your daddy. Grandson, you say. Mujamasan, you can hang a kwanga every single way between Cosé or Marunji Salahens, the Vidabo Vichaja. Caravan to my Navan Negaseco, just to know. A Vidabo Vichakorachi, Vichaja. Thank you so very much. Monsieur Nadia to Tambulidae. Abantu wanted to gain that Gagawala. Walwaba jo gagawala, walwaba tajakulachi. Na emu nso mtu kia singo kwetaga. Bajita token of appreciation. Eyo ye gata haba gaga, haba avuna habali mumitichi life. No sanga ngo inayo anti wonga na emu tunzi wa mkatari. To inza mwini inayo. No sanga yo kojao ngari mbanka. Atengo inayo minister. No sanga yo family ngayo te inayo wachi. Na ye omutu okule tilaka nagamati. Happy birthday Isma. It's truly alone. Nobody else is still. Kacha Kabinyo. Nobody else is still. But still, Mbagala knew me now, and Sanju Senegi Salah Henz, Twitter Gavan to about to appreciate Inga. Sit to what too much. Nay, token of what? Appreciation. Never, I'm going to be there. Listen, and did the Niji. When Banachuku Suvisan were in America, Jiro. Abe Japan, Jevali, South Africa, Nanga choice. A chance to be a college. She was a cheese of Sembayo. What is that? She was a cheese. Travelavanga, Olimogoba, Bolimusaja, Kusada Henza, Banon, Chisim Musanga, and Amquata Cabina. A Sara Henza is a treasure to Uganda. Too much if you know Mufunamwe, Chaman, like Omutuava family, Yovuna and Ziwa. Eyobulangira obugaggo obw'ensikirano sinti ate bazze baggoba apartment bagitutte ewe tunamufunira ngo omuseperate profa ogira okyabeera kumpi okyali bwana tofuna ba boyfriend ojja funa omukyabo nze mumanye amuliso ly'omukulu awaddugaewala sala nkubuulira yes ojja funa omulenzi omukyabo gumingiriza yes gumingiriza nkufunira omusajja waddaaluddewo naye ajja kukola ki ajja kuja ebyobu mpwanki mpwanki sibimanyi nze njagala olinda oli naye nga still njagala jo salenza tuconnectinga bulungi ku bisenge nze ndi nnyo very kind person ate abantu abanfuula kind bano when I get down bano ebabeerawo ne bagamba tukole kino era sale yagamba ogenda mu kyaki baseeka we mamunyobesa mumubuuze kati wuno simanyi aleese wayini Ayi nibajja kujja nze ndi wo fanta ekiri wenywera obulamu bwa kiseera tubagala nnyo tubagalira ddala naye nga leero eno nagidedicate nze turasta mandem mwena barasta abali eyo tekigaana avuga ku Range Rover tekigaana kubeera rasta ayina enviri ezitukula tekigaana kuba rasta anyirira barasta bangi abanyirira kati tupromotize ne gye muli muve mbi nebyokuddeyo ne muddugala ne mugayagaya kuno ne kujjako ebya guliini ne weefuula mu muli ba ghetto youth nedda oyinza okuba rasta ng'ate oli muki mu bulago mwakali tulagala nnyo babaisa henza ismolaxe mutuleke tuenjoyinge.